Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe omuzimu gwa Kasooba. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita. Nga mmaze okusimattuka ebizibu byonna bye nali mmaze okubeera nga mpitamu n'okuvumbula ebyo bye nali nvumbudde bye nalaba nti byali bijja kunzaalira akabasa nga ndi mu mbaale, nateekateeka okwabulira era bwe ntyo mu nteekateeka zange ne mbeera nga neeyiiya nali siri wa kumuleka mabega. Twateesa bulungi nnyo era olunaku olwali olw'okusitulirako twakolera ddala emirimu gyaffe nga bulijjo, n'olweggulo ne tuwunzikira mu bbaala gye twali tulonze enteekateeka zaffe gye zaali ez'okutandikira. Nga tumaze okwekenneenya nti mu kitundu mwalimu abavubuka ba Kalyan Sons Limited abaali batuliimisa, nawandiikirayo ebigambo kapapula ebyaliko enteekateeka gye yakozesa n'abeera nga yeesebulula okutuukira ddala bwe yafuluma ebweru. Mu mbeera ya kufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere ne mwenkanya evvumbe, nasobola okubeera nga nange nsaba ndagirizibwa obuyigo eyo gye nasinziira okubeera nga nkola enteekateeka zange ez'okufuluma nga neeyambisa akamooli. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'omukaaga eky'Essuula, yiiya mujja mu nvuba. Neesitula nga mpisa amagulu mu kamooli nga neewaganya mpolampola nga mpitamu n'ebinuubule nga nsimba ebigere nti kabebenuka eddirisa ak'ebweru nga nkunukkiriza payipu ya buyonjo nga mpalabukira okwo yogayoga ku ttaka. Nasiriikirira nga bwe magamba gampuliriza oba ng'eriyo akakuba nga teri. Emmanju teyali ttaala wabula ebiriiroliro ebyayitanga waggulu mu madirisa nga bye bimulisaayo. Bwe namala okumatirira ddala nti kiri mulaala tewali andabye, ne ŋŋenda nga nsotya mpola nga bwe neerimba emabega w'emiti nago awaali emmotoka. Nasanga yiiya atudde muli nga nsimbula. Twagenda bulungi okutuuka eka, mmotoka ne ngisimba mu kisasi era ne nsomba obuntu bwaffe bwe twali tutwala nga mbussaamu. Mba mmaliriza era ngenda okukima munnange mu nju tusitule, ne mpulira nga mmotoka eyimirira okumpi n'omulyango gw'omu kakomera ogufuluma. Oluggi lwavuga ng'olugguddwa ate ne luggalwa. Nasojjolimba ŋŋende ndaba omuntu gwe baggyeemu kubanga nateebereza nti era baggyeemu muntu ate ki. Bwe natuuka ku kakomera ne nkawenneenya mpola nnyo ne nningiza. Nagenda okulaba ng'omuntu asitamye ebusukka kkubo. Ddala ono gwe baali baggyeemu. Kino nali sikitegedde. Kale kati nali ŋŋenda kukola ki? Nalowooza nti singa twali tutikidde ddala mmotoka ne tugenda lumu bwe twava mu bbaala osanga bino tetwandibirabye. Naye kati okukirowooza kwali kukaabira mata g'ayiise anti nga bw'ayiise. Bwe ntyo naddayo mu nju. Munnange olwandaba n'amanya nga waliwo ekitabuse mu nteekateeka yaffe kubanga yasituka n'ajja mangu wendi n'ambooza kye mbadde. Saayagala kumutiisa. Bwe ntyo ne mubuulira katono ku kye nali ndabye era nga mmugumya nga bwe twali tujja byonna okubivuunuka so nga buteba nali sinnamufuna. Twatuula mu ntebe nga tusirise buli omu alowooza bibye. Mu butobatoba bw'ebirowoozo ebyanzijira mwe mwali n'ekyokuleka yiiya embaale empaguza endume bw'omu. Naye ng'ekyo sikisobola kubanga okusinziira ku bye nali nkuŋŋaanyiza ku bawala ababiri abaamusooka okukola mu kampuni eyo nga nnyinza okuteebereza ekiyinza okumutuukako nga ŋŋenze. Twali tujja kugenda ffembi oba tufa tufiire wamu anti nga mpawo magombe gazza. Kino kyali kifuuse ssemusota guli mu ntamu. Namalirira n'okukozesa emmundu singa nnyigirizibwa ennyo ne ndaba nga yeeneetuwungula. Naddayo mu mmotoka ne nzija baasitoola ennene mu mugugu mwe nali ngisibye ne ngiwanika we nnaatuula ne nzirayo mu nnyumba ng'olire munnange tusitule. Mba nnyingira nti omusajja mukwano gwange najja ng'avuga liroole ery'ekyana n'alisimba mu mbiriizi ku lusegere lw'emmotoka yange. Yavaamu ne mmwaniriza n'okumulamusa nga batuyingira mu nju. Nali mmusuubiza okumuwolayo ensimbi, ekintu ekyali kinvudde mu mutwe mu kiseera ekyo. Bwe namala okutuukiriza kye nalagaana
munnange ne mubuulirako ku bizibu byaffe nga musaba atuyambe, anti baalugera dda nti ndi mugezi era neeyalumanyanga. Yakkiriza era ne tukola pulaani bweti. Yafuluma n'agenda mu limotoka lye nga ndi ku madaala, n'atandika okugolongotanya ebintu nga bw'alagiriza nti, owange ebintu byo sibiraba, osanga mbirese wali we ntikuliddeko ebyange, so nno mbikutteko n'okubikwatako. Ye tukole tutya ate nze nkya siibeewo ngenda ku safaari, naye ndowooza ekisinga kanzireyo mbikime. Yatokosa mmotoka ate n'agizikiza nga bw'agamba nti, owange ndowooza obutalwisa nnyo mukyala, kaŋŋendere muno mu kako, lino ligira lisigala wano, ye ebisumuluzo biriwa? Neefubitika enju ng'abigoberera so nga biri mu mpale. Bwe navaayo ne mbimukwasa, n'ayingira akamotoka n'akatokosa, nze ne nzirayo mu nju. Yalwawokko era ng'owulira alinga akekeetana ne giya, n'oluvannyuma yafuluma n'aleka nga katokota, n'ajja ng'aleekaanira waggulu ng'abuuza gi yedda emabega w'eri. Nafuluma ne ngimulagirira. Yaddayo naye aba asimbula ate n'avaamu. Konze ate ki? Ko ye neerabidde kabuuti n'enkuufiira yange. Omanyi nze tetwawukana nabyo ne bwe kiro. Konze nti nve muli yunaayiyo ekuwolereza ku mulimu. Yatyetyemuka. Mu kaseera kano yiya we yeemululira n'atuyitako n'agenda yeezinga bugongolo mu kamotoka. Nakoleeza ettaala ey'oku lubalaza ne tuyingira. Nayambala kabuuti n'enkuufiira era mba ntuuka ku madaala, munnange n'azikiza ettaala n'ajja njogerera ku bibegaabega nti, mukyala tonyiiga, nkomawo mangu bakuzzeeyo. Wamma ogira omuwa ku kabisaako ke nabadde nnywako nga bwe munyumya nkomewo. Twali tufuluma ne ndaba omuntu eyeenyigiriza ku kakomera nga n'okuwewa olubuto osanga kwatadde. Nkakasa nga teyanneetegereza olw'engeri gye nnali ntuutiddemu mu kabuuti n'enkuufiira. Nasooka kuvuga nga mbuzaabuza gye twali tulaga, n'oluvannyuma nga nkakasizza nti tewali atugoberera, ne ndyoka nambika olugendo lwaffe. Ebintu yiiya bye yali yeerabidde ewaabwe tetwabinonayo nga ntya nti tebirwa kutufuukira kalo ka nkola ya nnambi nantuttululu. Bwe navugako ekitundu ne nnyimirira, yiiya n'ava emabega obwedda gye yali yeefunyidde n'atuula mu maaso, era ng'olwo lwambuulira ne bwe yali asuniddeko ku muwala mukwano gwe nga bwe twali tujja okugendako awantu okulambula ku nsi okumala ennaku 2, era n'amusaba amulabirengako ewawe. Osanga nno ye yagatta ennimi, ebigambo ne bituuka ku babuggala, era ng'osanga nkubuuliddeko tontundo ono ye yavumbuzanga yiiya ng'abomba. Ekyali ekirungi baali tebamanyira ddala ludda gye twali tulaga nti balituwondera, ate nga n'essaawa yaabwe yiiya bwe yali agiresseeyo mu kabada y'omulimu nga bwe namukalaatira akole. Twatuuka bulungi mu Kampala nga tukooye n'otulo tutuboyaanako naye nga tujjudde essanyu. Munnange enkeera yaserengeta mu Kkooki. Mukwano gwange oli gwe twaleka mu nju yannyumiza ng'aleese ebintu bye twalekayo era bye yasooka okugenda nabyo e Mombasa, nti bwe twagenda ng'assaako kyuma nga kiyimba. Yagera nga tutuuse nga yeeyiganga ng'akoleeza ettaala y'ebweru, ng'afuluma ng'ayimirira ku lubalaza buli omu amwetegereze, ng'asiba luggi ng'atokosa liddoogodoogo lye ng'asimbula ng'agenda. Ettaala yagiddira nkya okugizikiza. Omuntu gwe nalaba yeekwese mu kakomera naye yamulaba era n'alaba n'emmotoka okumpi mu butiititi nti naye tebaamugoberera. Wabula nti singa baakikola yandibafutizza, anti nga teyeemalikirwako bulenzirenzi ng'obwo, nti era nga yataamye tewaba amutaasa. Eky'omukisa omulungi ye yalowooza nti baali banjigga lwa muwala, kubanga yambuuza nti, naye wange nga ye olwo oluwala walukukulira wa? Mbadde ndowooza nti nja kulusanga wano nga lwe lugatokosa, naye kw'okuba oluntu lulungi, abasajja ne bwe lwali lubattiŋŋanya. Lulina amaaso
bwe lugamulungula luti nkugambye agannawolovu gadda ku bbali. Naye banno abatebuka, kyokka era ggwe lwali lusinga okwagala nze nalulaba. Lwagiranga ne lukusuulizaayo oluuso. Ye ate lwalikkiriza okugenda naawe singa lwalina gwe lusuuta asigaddeyo. Wa ava ku bakazi terweraliikiriza. Ye embaga yaddi tutungisa amasuuti. Ko nze baakugambye nti ngenda kuluwasa. Ko ye bw'otawasa olwo ate oli wasaani. Ko nze nti abalungi ndagala nnamu era ngoma mponde ate nno yaakaba embwa ya nnamaaso. Ko ye nti abeera kuba tewandibukuse naye otyo. Amagezi genkuwa omuwala muwase twenyigire ku mbaga naawe otulabe. Twaseka era ebyo ne biggweeraawo. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ey'e19 gye ndabye nti ebadde mpanvumuko okusinga ku zinne waazo. Nzikiriza tujja kusimbuliza awo wennyini twolekere mu ssuula eya20 tumanye biki ebyaddirira. Akuume atakumira mpeera.